masinza genja ulo era bakita bulakwata muzindalo asokera kuba nene mu government ayagabanya mabati gano ensonga za mabati za sibitsa minisa afanyitwa ensonga za kalamoja mirigoreti Kitutu ne mwanyina era paska kwatte komerero zira nga avunaanibwe emisango genja ulo eje kosa kubula kanya mabati gano agaligano gende kalamoja mu Uganda tulidde obulyake mirundi mingi naye sijukira bulungi kobane ebyali libaddewo eryenkana obubbi buno obw'amabaati kubanga lino kkobaani wadde nga Kitutu yasoose okugulwako emisango egy'enjawulo naye abanene bangi mu gavumenti abasongeddamu olunwe okuli amyuka pulezidenti Jessica Alupo omukubiriza wa paalamenti Anita Among ssaabaminisita wa Uganda Robert Nabbanja n'abanene abalala bangi era eggwanga lirinza okulaba omwabi wa gavumenti bagenda okukwatamu ensonga eno. Am I a thief? Let them, I have said several times, everybody must carry his or her own cross. Munnamateeka Jojemusi, asabisa bawe w'emisango gya government, Jenny Francis Abodo, okwata ensonga eno mbwenkanya, nga buli muntu yakwata ku bbaati, avunaanibwe Kitutu, aleme komererwa ku musalaba yekka. Aballe bate bamwegasseeko. Nze ndoza nti binzo obutabeeramu makulu nnyo ga kulwanyisa nguzi. Okusangibwa n'ebintu ebibbe okufiiriza gavumenti nti amabaati agandibadde gagenda ekkalamojja gali ku oba ogatadde ku ssomero kwe ali abagamba saga kussa ku bwange n'enagawe ku ssomero b'ekkanisa ensonga nti gavumenti yagagula gawa ssomero eryo oba yagagula gawa kkanisa eyo. So buli muntu yenna yeekobaana okulaba nga amabaati agakola gye gakola abazizza omusango. Musisa tegezeza nti nsonga z'obukenenuzi zimu gwanga teziyinza kugwawo ng'abantu abamu babikkirirwa era emisango egyaggulwa ku Kitutu giyina enkizo y'amaanyi naye gikwatira ku banene abalala abeegabanya amabaati gano. Okugamba nti nno okuvunaana kuli feya oba kuliko obwenkanya ng'ovunaanya abantu bonna bonna egimu ku misango gye bamuvunaanyi gya bubbi obubbi n'ekibayita causing financial loss of fees a government sente kaakati ekisooka ba technocrat mu ministry baliwa lwaki tebali naye kubanga minister political head waluwa abali balina okusupervising abawansi ekyokusatu twalaba abantu bangi baganze amabaati nga komezaawo nze ngalina ndange nagafuna abagafuna mu bukyamu era bonna abadde bajja kubakola statement okubeerawo abwenkanya nga nabo bakoze eki kubanga n'okusangibwa n'ebintu ebibbe nago musango ng'abantu abamu baganda ba Kitutu muganda Kitutu mamutaddeko lwakusangibwa n'ebintu ebibbe wabula si mativu ningira kunonyeza kuno gikoleddwamu ng'ebitongole bya gavumenti bifuka mu kimu binonyeza ku nsonga yemu kyaga mankinza okuviirako bangi okutirwa ku liiso kijja anoonyereza paalamenti enoonyereza poliisi enoonyereza nebikomaawo kaakati nnoeko akatukirabi waliwo n'akakiiko ka paalamenti akanoonyeza ku mabaati anti-corruption ya unit ya poliisi ya state house ebadde enoonyereza bagambye bakolaganye ne poliisi aye kijja anoonyereza kati ku nkomerero ya byonna nga balinga abali mu ngeri ya bampaane ate nga ekizibu ekirimu nti bafiiriza ssente kubanga paalamenti yasitula n'akakiiko n'egenda ekkalamojja mbu okulambula ate ng'omusango guli criminal gwa poliisi. Minisita w'ebyenjigiriza ebyawaggulu Oweekitiibwa Dr. John Crisesa Muyingo bw'abadde mu lutikko e Lubaga agumizza bannayuganda nga gavumenti bw'egenda okukwata ensonga eno n'obwegendereza era buli yenna eyingira mu bubbi bw'amabaati wakangavulwa. Robert Mwanje, BBS Terefayina, Ageesigika.